Atematubyo ebyokuteesa n'omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni byeyongedde okwata wansi ne waggulu. Bwino atematu azuuse yadde nga tukyali mu ssanyu ery'okuteebwako omukulu segirinya Muhammadi kw'otadde ne Alan Ssewanyana yadde babatadde ekiro naye ate bazzeemu ne babuzibwawoko naye ate kapresha keyongedde okukakkana ng'era baddiziddwa mu bantu baabwe. So essaawa zino segirinya ali mu bantu be n'omukulu Alan Ssewanyana. Naye waliwo ate ebipya ebizuuse nti yadde tukyali mu ssanyu naye waliwo ate enkwe ezabadde emabega w'okuteebwa kuno kwonna kubanga omukulu ba prosecutor bavuddeyo ne ba withdrawing charges ez'enjawulo awo naye ng'ate mwattu byabadde bya mangu. Ffenna bulijjo tetusabirira omukulu segirinya ne Alan Ssewanyana batebwe. Naye Bwino azuuse alaga nti ate ebyomukulu Mpuuga okuvaayo emabega kaawo n'aliikingibwa oba na ne bamuzuula nti ayina bye yali akoze naddala otwala abaana mu State House n'okubanga kamera zamulaba ate byekuusa kw'eno ensonga yandibanga ate birimu okubanga omukulu ono ayina agezaako okuluka to an extent nti yakola negotiations ne Museveni ne basobola okubanga ate twafunye results zino ez'okuta Alan Ssewanyana ne segirinya Muhammadi. Naye bino byonna essaawa zino tuyinza bira wano ne biba ng'ebyessanyu naye ng'ate mwattu ekiri emabega wakino ate kyo kinene nnyo nga segirinya Ssewanyana ate mwattu nabo we baba tebeesalidde obubonga bo ng'ate mwattu nabo timing baagikuttemu nga baagikyusizza oba nga nabo bagenda bbeera abamu ku basaale abayinza otambulira ku mugendo ogw'omukulu Mpuuga nga bulijjo bwino gwe bazze batufunira ate gwe tuzze tugwamu Wuuno Owa Nup Aze nti omukulu ono ayagala kuddawo azimbe ekibiina kya DP ng'amaze osuula ate omukulu Bobi Wine. Kirungi abantu babigwamu obudde bukyali so bintu bingi ebyama bingi nnyo ate nga biri mu nkambi ya NUP naye nga byonna bijja kusobola okuba nga bitegeerekekwa tolina kyoyinza kukola mu nzikiza ate mwattu ne kitavaayo mu light naddala nga kiri ku saidi y'abantu. PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.